Ekiri ene wa pasta waffe Bugingo ate munange mulowooza endiga tazigobye mu by'okusaaga naye nga Honorable Betty Nambooze alina ky'agamba omukyala Mensa Kabanda. Ate ebyassa mu kuteesa aptopu alina ky'abyogerako so ng'ate ye omukyala Dorothy Kisaka bw'atyo ofiisi ye agiwaddeyo mu butongole. Ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu kw'ossa ne mwana muwala bambi eyafudde ng'onaabadde nkuba kyeyo era nga badde amaze ebbanga bambi ng'ate alaajana okufuna obuyambi. Ku SC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo. Atannaba kubeera nga osubscribinga mukwano osubscribinga ka notification bell okateekeko videos zinobere ng'ate ozifunira mu budde. Kankutandikira ku sayidi hezeeno era nga nkutandise ne bannakibiina ki NUP kw'ossa n'omukulu His Excellency Bobi Wine. Bano munnange baabaddeyo mu bitundu eby'embalala okubeera ng'ate baziika omugenzi Jole Mugisha abadde omumyuka wa pulezidenti w'ekibiina kya NUP ate mu Western Uganda era ng'ono yafa gye buvuddeko wabula nga yaziikiddwa olunaku olw'eggulo. Katusooke tuwulize ku speech y'omukulu His Excellency Bobi Wine biki byayogedde mu lumbe ate kw'ossa n'omu ku baana b'omugenzi n'oluvannyuma kwongereyo. Mami has been telling me that I'm going to see my other son, referring to Chagulani, the president. So my brother, I am sorry that we have lost our mother. Now, as to what is going to happen now that she has died to the, in the region, only God knows. However, I have some comforting words for you, my brother. Number one, you know that your home here, your office, happens to be in her building. As I continue to breathe, that will continue to be the case. So you can be sure you have a home and you are welcome here. That I met Honorable Jole Mugisha, I knew that I had met a honorable person. Mkachimanyangu na mitinga omkazi a month. If it was back in the days, like when I met Bobby, I would term it as love at first sight. Mama Jole was introduced to me by a comrade called Ronnie Navasa. He used to be our coordinator in Western Uganda. Unfortunately, like many people, when they join us, that is when the regime sees importance in them. And so they reached out to Ronnie and bought him out. But Mama Jole never sold us. Unfortunately, our brother Ronnie, we lost him in an accident that up to now we don't understand. But that day, when I met Jole, it's still stuck in my mind. I woke up to Kashtamo meeting, to Kagani, even to Lindy Mnonga Mnonga. Meeting woke up here, Ngaita Comrade Lewis. O meeting day, Joe, to Karoma and to Bashat Nyowe, Joe Mugisha, na David Lewis Wongoya. Meeting woke up here, Ngaito Mshija Lewis. Kam Jirango. No manyangu twatunga deputy president wa West. Lewis nangamba bwe singo twala speed. Amangu ago zine mukamazi. Katonda chingambi. I think I'm nalimo proof. Because since we met Mama Jole to today, she has been going from good to better. She started off as if she was born for that role. She opened up Western Uganda to us. She introduced us to so many people. But most importantly, she gave us a face. We were this, a narrative that was painted about us as young rascals, our yai, hooligans. But working with a honorable person like Jole Mugisha changed our face. People welcomed us, but most importantly, her.
She welcomed us. She taught us. She became not just a comrade, but a mother. And here, ladies and gentlemen, like many of my comrades have said it, we are not only saying goodbye to a comrade. We are not only saying off our deputy president. We are saying goodbye to our mother. Dear Mama, thank you. All along, I've met people thanking us, especially me. Thank you for embracing Jolie. Thank you for giving her a chance. And Mama, I don't understand them because it is you we should be thanking. It is you. In my view, the only thing that you got from working with us is satisfaction. Satisfaction of doing what you love. Otherwise, everything else was a loss to you. The humiliation, the challenges you went through, the pepper sprayed you and I almost got out physically because it was a humiliation. The humiliation in life and even in death, we owe it to you, Mama. You were tribeless. Integrity was your tribe. You embraced us. You and your friends, you gave me the beautiful name that I proudly carry, Musinguzi. You welcomed us, you gave us reason to respect ourselves. Integrity is something you carried as a flag. You never sold me out, Mama, you never. Even when others sold me out, even those who I speak the same language with, but you never sold us out, you never sold your soul out. We shall remember you. It is sad and say goodbye to you, but I can guarantee you that your legacy will never be abused. Never. To all of you comrades that are with us today, may Mama Jolie's memory stick in your minds. You all know, because she sat us down and told us, you know that one time, John Museveni called her personally, but she defied that. Not so many people can do that. She was a woman of values, not a woman of money, not a woman of positions. Mama, we will miss you, but we can only say thank you. That thank you will not be only in words, but we shall act like we always wished we should act. We shall be the men and women you always wanted us to be. We shall carry your legacy ahead. Tetugenda kuswa zamani. Tetusobola kuswa zamani. Kama akumuze mirembe, akusonywe mirembe akusobako. We feel like we do not celebrate you enough in life. We feel like we took the little time we had for granted. I wish you could have more time to tell you how special you are, to show you how much we appreciate you. Unfortunately, like all human beings, we only recognize the magnitude and speciality of what we have when we lose it. But we shall honor you forever. God bless your soul. And thank you very much, ladies and gentlemen. Kitalo nnyo mukama akatusabe omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe amusonyiwe na byonna ebyamusobako. Wenkuleeta ku sayidi ezeeno ate munange ye bajjo bw'atyo asazeewo okubeera ng'ate akyusa erinnya lye era ng'ono akyusiza amannya ge mu mateeka okuva ku lya Mukasa Alfonso okudda ku Mukasa Andrew Alfonso era ng'agambye nti nno essaawa yonna agenda kujja tubuulire lwaki asazeewo okubeera ng'ate akyusa amannya ge. Ebyo nga tubitadde ku mabbali ate wenkuleeta ku sayidi ezeeno abadde Executive Director wa KCCA omukyala Dorothy Kisaka munange bw'atyo yawaddeyo woofiisi ye mu butongole eri amudidde mu bigere omwami Frank Rosa Nyakana. Ye woofiisi yagiwaddeyo mu butongole
jukira President Museveni yabakola ki yabagoba naye nga byebiri ku saidi ezeyo kakati wenkuleteru yeno munange omwana w'obuwala amanyiddwa nga Nyakato Shamira ono bwato yafiiridde mu ggwanga erye Saudi Arabia era ng'omwana w'obuwala ono abadde amaze ebbanga bambi nga alajanira ku social media kuno okubeera nga tobolyawo afuna bazira kisaba babeere nga tebamuyambako bambi okumujjanjaba oba n'okumukomyawo e Uganda ate obolyawo abantu be babeere nga tebamujjanjaba naye bambi Mukama Katonda bwato yamuyise era nga yafudde kitalo nnyo omwoyo gwe Mukama katusaba ate agumuze mirembe amusonyiwe na byonna ebyamusobako ebyo nga tubitadde ku mabbali wenkuleeteru iwaneeno katusookere wane wa Pastor Bugingo munange Pastor waffe Bugingo bwatyo ng'ayimirira ku kituuti omanyi ye muntu ayogera ebigambo byatolumala n'akola ki n'abikyusa kaakati yagenda n'agamba endiga ze nti munoonye kanisa etali after money atolumala n'asooka abakuba oluseke paka kuwulira bubi naye nga ka video kano kali okatambula kati ng'abantu beebuuza ate Pastor lwakyayo agamba abantu mu bufunze abeeranga abagoba kubanga agamba ekintu ate namala n'akola ki n'akikyusa video yino ate tweyongereyo noonya chachi erabika nti teri after money eno chachi bannange mbabuulira amazima ga Katonda ali waggulu eyandekawo chachi ya mirembe chachi ya Mukama teweetaaga kujjamu wadde n'ekikumi kyo tewetaga kujamu wadde n'ekikumi etaga y'obukadde wakati w'ekina nsanvu n'ekikumi businziira ku mwendo gwe twetaaga nandyagadde ositukke nga tolinaamu katemba yenna ng'olina ssente z'ogamba saazireese naye ku lwokubiri n'eku mande ŋŋenda kuzireeta tuyimiriraawo oba osobola okuziyisa ku 0708 00 003 0708 00 3 0708 00 8 osobolozisa ku MTN 0708 00 3 8 sindikako enjiri ebuulirwa abantu balokoka Yesu yalagira kubuulira enjiri gwagwani Juliet olese kumiryo gwebwani chobe oye gwe chobe yali neiba wa fesimanya chobe chi na yoli yakadi wadasi yegwe oli ye chobe Joseph gwe chobe Eddie daddy simuli dangana ko mugende baba wandike nonya chache rabi kanti teri afu kusaidia zeno kansoke nkuwe Honorable Betty Namboze wanonga bila kone chagamba umchala minsa kabanda hateno luvanyuma nkuangireo ni aptopu halina chagamba samu kutesa video ino ate kuangireo misa kabanda sembera wano unaku President Museveni wawa mchala miso obwa minister ya mugamba misa you have been treating the people of Gonolia down there in Chisenyi. Muluganda chinde niyo kuogera. Namuwa echifo. Nchia ukosa mi mumulungi nyeye mange yo mchisenyi yo mpuri lantino abasajja abaluwade luwade wache. Gonolia tuchireke muluzungu. Chogireke ka muluzungu. Ojanja vye nyo Gonolia. Ya eyo mu bantu kwatira wano gendo vere minister waki we Kampala gwomulimo tunulide ku mpapula tatunulide ku ki ku busobu ekibuga ekikulu ekyegwanga liye gwanga liye gwanga munange nigwe ngogamba gwe nakuulira gwe misa oyambye nnyo omanyi kati misa bebano bebaita VHT village RSH VHT bako kati kategeza ki katoba nako tukuleta abasawo boku byala aba batambula ne bagamba ne bagabo butimba wensiri ni aba musawo agabo bugabya katimba ali mnango musawo gwe bobo mudwadde na simu da mudwaliro abera musawo ababa waneddagala baba traininga baba waneddagala nti no
ngende ma munyumba mukonkone wano waliwo mwana wo musujja nti ye kulolo kuini bidi emirundi esatu enti ah ni panado wako amalina kusatu echo kitegedde baba itaba village health team so mwana achimpa de wano mangu village health team buba bugulupu bateka obugulupu bw'abantu ku byalo bannakyewa batambula bagenda babulira abantu ku byobulwadde naddala basinga nnyo okujja olw'okulwanyisa omusujja gw'ensiri na bagaba obutimba bw'ensiri bagabira abantu malaria waliwo na buno obustrip obw'okwekebera omusujja nti omuntu osobola okufuna akastrip newekebera omusujja bakubiriza abantu ku nsonga z'ebyobulamu bakola omulimu mulungi ddala era tetwagala gamba nti omulimu si mulungi naye bobango bobwe busobozi obukuleeta okukulembera Capital City kuba bw'ofuuka minisita gw'oteekwa okuleeta polisi ze bayita polisi enkola kakati miisa bannamawulire bamusimba omuzindalo alonya bo miisa musanyuse nnyo tukuyozaayoza okufuuka minisita wa Kampala kati omulimu gwa Kampala ogulabye otya era otandikiddewa nane omulundi guno mwami Museveni President Museveni alina okuwangula mu Kampala eyo ndo ye maiden speech azzeemu ekibuuzo kye bamubuuzizza amwe maama Misa tukuyozaayoza munnamawulire amubuuza ekibuuzo munnamawulire oyo mujjukira yali wa CBS tukuyozaayoza nnyabo okutuuka ku bukulembeze bwaki bwa Kampala kakati nga bw'olaba emirimu ogitandikidde wana nkulayirira omulundi oguddako pulezidenti 2026 alina okuwangula akalulu mu Kampala era kubanga kyengenda okukola ngenda kuteekawo ebibiina by'abakyala ngende nga nteekawo ebibiina by'abakyala nteekawo ebibiina by'abavubuka era tulabe ng'abantu tubatuleetera pulogulaamu ez'okwekulaakulanya tuteekwa okuwangula Kampala omulundi guno kyamubuuziddwa oba tategedde kyamubuuzizza no akubuulira bubuulizi ekyamulondeseza nti tebannamulondako kubeera minisita wakuleeta polisi nti nno awe political guidance to the city apreparinge polisi n'amateeka. Wenkuleta ku side wano ewa Uptop munange Uptop waneno alina kyagamba ku ndabika ya Sam Kuteesa. Sigenda kubeera nga tembi kwogerera naye nga tuli wamu ne Shei Ashirafu Musoni Weddua mukubireko ku namba ye ku screen yo awo weri obulamu hajja kubeera nga teya bukutereereza Neddua. Video yino ate tweyongere. Bannammwe baabo. Nkakase namba esinga obungi bwaba tebakugambye nti oyo Sam Kuteesa oyinza obutamutegeera era olwamutunuulidde mwe nti nenga laqad qultu haqqo idh yaqul yayogera mazima we yatugamba nti wala tahsabanna allaha ghafilan amma yamalu dhalimuna temulowooza nti mugayaavu nti talaba baba bali azamanye be bakola abiraba n'abalinza akaseera w'anaabakwatira abafunda walizembeera. Babo katoroza bo beyagala kufujjo fujjo bagenze bakola ku na Uganda buli wamu baddo muwulira mu buli bubbi nga mwali kati labo oyo laba bwatunula sagala wabeya ngamba mbwate simanyono wali wabamwagala wali olije ne bakoledde ebirungi yakenda na yakera nakola okusalawo olwaleero banna Uganda 10 miliyoni na miliyoni za banna Uganda ziri mukulebukanya lwa decision ate nadda ku TV ne yewana olwaleero laba Katonda bwamuleteddwa okutunula bonna Katonda abanywedde ennyama ku mubiri balinga gobonya obuugi mu kikopo olwozi obulamu bwe balimba bweyagaliramu okusalawo kwe bakoze Katonda n'asooka abafundiza obulamu n'abawa ebyo bye babadde balulunkanira kati n'abaleetera obutabi eyagaliramu bafunda waliziddwa obulambala bwe batunula ku ssente ze balina ne ku be bakombozezza ne ku neeyagaliza ne ku neefaako gye babadde nga beefaako ebbanga lyonna bandibadde batunula batyo Katonda obulamu abo bafundiriza baliko ebikolimo by'abantu akabinja ako konna kaliko ebikolimo by'abantu basibye abaana b'abantu olwaleero bali mu makomera bafudde abaana b'abandi bamulekwa bafudde abakazi bannamwandu baliko ebikolimo abo ne bw'obeesembereza bwesembereza nawe ebikolimo bikusammukira fragment z'ebikolimo bikusammukira awakana buuzako Eddie Kenzo
olwalero kikyaliko era natunuulira bamukongulajulati ngambo simanyi bamu appointinze ne ngamba labanno bano mumanyi oyo kyaliko sigali bulungi nnyo mugendo mubuze lwaki ettakali eryebusaabala yalikwata n'alitunda abantu bye bayayanira okufuna ye n'abyejjako oyobolooza ali bulungi eyakere nkya n'agula property ye n'amala n'agitunda yakwata ettakali eryebusaabala decimals nsanvu mwezi nsanvu mutano busaabala lusiiti n'aziguza n'omusajja wa ugundi dira wa mataka sennabulya nazimuguza miliyoni bina mwaga miliyoni bina mwatano mumbera ya bunkenke namuganti ha sente tozintera kwa account kasende ka kampe mu cash basaje bajja kwa tasaliza nga bazifreezing ile kwa account bwabali bulungi nnyo nabo ngali comfortable nabo lwachi abagana sente okuzimutera kwa account ne bamukombera ku lugalo akasende ke ne bakamubalira ne bakamuwa ekyenna ku muyo nachi yakola abana abali wawo ni baba jaka masimu gabu na gabu ni baba nizoku baba ina bibali kodins ni baba jaka masimu gabu na hata kuwata sente niti kemba jeka banda bana masimu kama kuwata sente mbawese ni bagedeva gule simu mpya ya kunomba buku nombi na kuwata kasente ke na hata kama moto kane yeyo ngirayo bulia zamanya buachikaji kenzo buwagedo kore laba sajabu wasara uku bafanana wenano uba totobara ubo bulia zamanya muganda wangenze nkubuli ere marili zaeteja kuwa nunjo yomuchiwa mubuika demuja muraba mufubuke yali akola akasente kakali organic ngatava kunyonyire lo bamubookinze wano bamubookinze munsibwe tirali munsibwe ngatachetagana booking ze Uganda olwalero is a true definition of kana kambata atambulira kunyamotole mabegati chikambo kyali echi government where are you ne bamusamunga lozabwe bati olwalero alebukana katika tulinde nga a position ya minister eweddewo mujja kumula babu akene nabu agwao. Zimba bulidi. Aba abasajja mvubuka we na uori. Tewese mbeleza mizina zinejo. Nebo jikukomane sente. Bajja kuwa sente. Nebi ori nabiyo na. Bivasa anza unga wazi kuwa. Bikere nchanga bikuwedeko. Nawe frogaments zebi kolimo. Zikusamu kile. Obulamu bukufunda walile. Aba babatunulida abubo nanga babatunulida kakabinja. Esa weno bakwe ya Gaza. Hey, buli agenze na abe tugako ani bulamu bwani obuchuse omanyite muyiga temuyiga musigala mugenda mutina tina munti mukangenenzi bezenzi byeyo abali bayoddeyo ze bayoddeyo bulamu bwabo buchuse oyina gola banoganti kati ono mbutufu ali bulungi bocha labanga abayina akalembereza kibatuddeke iyo be bakimanyi muchiwe mu buwika de mugenda kulaba musuza wafe yes Banani ne mayumba amasomero nabadukanya apartments ezenjawulo okoyo okulaga ne septic tanks ezetaga okuddabirizibwa buli kaseera ate nga zitwala ekifo kinene tukufunidde ekyokuddibwamu yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola egende wafunda nawagazi mu ntobazi ne ku lukalu eyokozesa akasente katono woogeraganya ne septic tanks endala ate nga mwana to size zino ezijjula eno yeesengejja yokka Nga nawa ya gala pramping w'omulembe okukola papers wo kuzisiba Fwe yunekati okumanya ebisinga wo Tukuwideko 0704 29 9 9 0 Yefeba Enric Contractors